Okay, all right, dachika zilibili zokeza kaita kusawa emu, yokumacha, tuga matigolokoka ogenda okole, golokoka angate ori mulamu. Kanyumi yuka nukakutusi wako, diyo fefe njini, anga Delta TV, tuga matinawo so kuja nubangu. Kateka musente, mubeda mulamu wa furunaku, Monday to Friday, beda mulamu tutunulie ebintu ebyenja ulo, ebikumo mubili go, tebi kujako, webi nzo kugobako, endwade ezenja ulo. Okay. Akati Beera mulamu wa leero tugenda kutunia okwebaka. Otulo. Okwebaka otulo. Waliwo okwebaka, n'ogenda mu buliri just webake. But they're sleeping, you rest your mind, you rest your body, n'owummuza buli kitundu ky'ekyomubiri, kye bayita okwebaka. N'esigana mbuli n'obeera nga tolowooza school fees, olowooza nga kologeti wali owakanaana, nedda. Okwebaka kwa mugaso nnyo eri obulamu bwaffe. Omwami ayina okwebaka essaawa bbiri. Nga yeba so tuwa tuadala. Omuchana tali yeba mwasawa munana, 8 hours. So no recho, otuwa tuno otulo. Mugati ziba nye zo mwami. Ziba mchenya, zo mwami. Otuwa tuno tuwa mgaso nyo. Edife abantu. Kule tebi ntubinji nyonyo njini. Dala kutasa kwa stress. Ebido wozo ebi nji chinji. Noga anze njinebo zo sige na mila dagari ya bido wozo. Kangene mubulizi nkolechi. Neba kemu. Wali okweba kano umula. Mubiri negumula. Nogamba kati nze kangende mubuliri neba kotulo mpumule. Nozukanga dala owulira omubiri dala gumude. Nowaba okoyotya n'omuzo omubiri guno zuka toli fresh. Ebirowoozo ebingi uwebaka ebirowoozo bikuvaako ku mutwe. Si kunywa mwenge wabula otulo tukuyambako reboosting a system y'omubiri gwo. Okwebaka kuno era kukyusa mudi y'omuntu. Whenever you're feeling down, gawuli oli munafu nnyo, n'ogamba kangende nebakemu, trust me, okomawo, atenga obulamu bwanjawulo nnyo. N'olwekyo okwebaka kwa mugaso nnyo kukendeeza emizia, kukuyambako emmere okukola mu mubiri, kukuyambako omubiri okubeera nga guli active, ne system y'omubiri okuba atenga etambuliza ddala bulungi nnyo, ng'erwana n'endwadde. Okay. Yes, Kali, ndozo tegede bulungi ebintu by'okwebaka ati omuntu bw'yebaka kikuyambako kiyambako ne system y'omubiri okukuba bulungi emmere. Kitegeera bw'omala okulya you are not advised. Advised to go and sleep after immediately after eating, no? So kutuwemu kukatuno nyo, but later on, go and sleep. Chijia kuyamba kwa sistimu yo mubile yo kukubo bulunje mere, ate mere bere ya mugaso nyo, mubula mubo. Atawa yu sleeping. Of course, bwe waka, omuntu, alina, omuntu, boba tuweba se. Ngatuweba kachimala. Chukwete ati endwadde endala. Endwadde endala, ngatuweba se chimala. Chitegeza ati, chituito okwebaka genda webake okolechi bayito okwebaka deep sleep to webakanga olenge ngo tunula boti ogenti never say no webake dala then you twetu kugwamu ojja kuwamuka. Okay. All the sleeping positions, the batula gida basao. Sleeping positions. Like positions. Sekina newe baka owe basi newe sula wo. You sleep like a baby. You sleep in love. Weba kengo owe basi mkwa gala. Weba kem positions ate ezikuwa esanyu. Abachala abe mbuto towe bakanga wevu unise. Baga mweba kem sides. Sikuyambe kwa mwa anono butamu nyiga. Omwa minawe ngo ina pressure sukari bichi. Ke wevu unika. Weba kem sides. Wale weba kaneba flute. Hey, wapulesa tafluta. No, nati chenga mati. Position jewe wa semu. Elete webe nabiyo nebi. So ndiyo kweba kango tunde waguru boti. Chukwete wakufluta. Yes, so otaka wabulonji piroyo. Neweba kamu position. Neku feeling santi dala. Oli baby. Oweza na kweka ngangu guyenje guyingide mnyendo. Neweba sewa ote. Neweba kusi otu. So, okweba kakwa mga sonyo edio bulambu wa fegwa. Ino obude. Weba kema this sawa munane chitono nyo mchala. Weba machi so busy. Chijia kuya ambako no mwami ufune sanyulie waka. Gadala weba seno na omwami weba kemwe sawa nya zikuyambeko okufuka nti dala oli musajja ngo mubiri gwo guli active. Okay, eyo tuvudeyo. Okay. Otukuletera obunyomero bw'enjawulo wano mugoloka tukole mu ngeri